Tuzele vukulisa yomposi mchitunu cha fei chisose ati cha programu ya fei Ekkolero. Boto ya tuchitambu demu. Kaiteka tumaloko ya natugena mchitunu cha fei chokubili. Programu ya fei na Ekkolero teweda bila. Ekutusi wako na fei ama Minister of Trade and Industry. Owe Minister ya fei tuwala ya yamba Ekkolero nebi obu subuzi. Wabula angamu yo mulimu ati chitongole echa kwisip. Chite Quality Infrastructure and Standardization Program. Nga chinuchi chivuna nzibuwa kumutindo gwebi ntubi yonabina. Ebi kori buwa mguanga ya feino ili ya Uganda. Kana maloku beda nga tuwe yongira mchundu chine chokubidi. Tulabata Ekkolero amalala. Nga mcho nsubi roku beda nga atentu kakwa nekumudala. Ogwa UNBS. UNBS jukira ye vuna nzibuwa ate. Oba ye wa license. Neka kasa dalo mutindo gwebi ntu. Ebi kori buwa munda mguanga. Kali sebo na fe tutani so utucharirako amanya enze Richard Luyombia UNBS kitongole ekivunanyizibwa kuki kumitindo emitindo gyebintu byetulya byetukozesa bintu bingi nnyo babugaba certificate ekakasa aha fe tugaba certificate abantu ekigamo certificate kibakalubiriza okumanya naye nga certificate kyangu nnyo oyina okumanya nti nobo okufuna certificate eyo tukuyisa mu mitendero ebaje tuita evaluation nitulaba obuyonjo bo nitulaba obogobedde standards zaffe ze tukuwadde nitulaba oba bintu byotadde mu bintu byebyokunywa oba ebyokulya measurements zenkanankana ne labeling gyotadde ku packaging indati nti abantu tebabeera cheated muki omala okuyisa okuyita mweyo prosesi n'otukakasa nti obitereza bulungi nga tukuwa quality mark. Kibatwalira bbanga ky'okuddamu okulambula oba okuddamu okuevaluatinga abantu abo nti tebakyusa kuva ku kiri kye mwakkaanya. Kakati UNBS buli product mani product balina engeri gye bazikategorizinga ziyina duration of time oba ebbanga webabicekingira. Kati okuwa composing amafuta buli oluvannyuma lw'emyaka emyezi mukaaga tukola ki tugenda netulambula petrol station ez'enjawulo okulaba nti oba ebyuma ebyo ebigaba amafuta bikola ki biga amafuta agali agekanakane sente oli zaakoze ki zaasasudde kale tulina obuvunaanyiza bw'amaanyi era nga omuntu oyo waba takikoze permit tetumuwa permit nsobola abasinga bajje ne bagamba UNBS munyambe mu renewing permit yange nsobola okola business ate ku ky'omutindo kwa Uganda National Bureau of what of standards standards gwe mutindo yes sir tulaba nti no amafuta gano abantu bangi ba complain wabye mulugunya osanga diesel nga bamuteeka mu petroli ba petroli bamuyiwa muko ka diesel bazolo kubera nga bafuna afunamu wabula nga baba wa verification mark nga bwogambye emmotoka z'abantu ezibeera azifa mwali mukirondoddeko ne mugenda ne mugwa bugwika ng'ambe nga sigira emyezi omukaaga gyeyogeddeko kituufu sijagamba nti no kikiriwo kyekintu naye nga kyenjagala okutegeeza ebintu bwe bityo byaliwoko emyaka nga esatu oba ebiri emabega nga naye UNBS yateekawo strategy kyovaolaba nti no eyo strategy gyetukugambye oluvannyuma lwa myezi omukaaga bakyekinga era naye problems bwe zityo ezakubeera nti no abantu bamikisinga amafuta bakola ki buli kaseera tugamba abantu mwegendereze okunywa amafuta ku petrol stations eziri ku tuzita roadside petrol stations naddala zibeera ku highway ku long journeys ezo nywa amafuta ku petrol station gyomanyi products zaba China engato twazituuma za one way bw'ogigenderamu e Kampala togizza kawempe one way naye nga mwe mwabaleka nga UNBS ate mwe muli ku mutindo okyogera koki ezo engato wadde tugezako kulaba muno tuzikwata mu within mu nsi yaffe naye tuyina bulungi buyinza okola ki nga tuziteeke mu kitwagala tuziteeke mu pivo keno nawe zibeere nga zikeberebwa okitegeera kati programu eno yajja ate kati abasuubuzi bagala naye bannaaye ate batukebera nnyo okitegeera kwegana tubagala one bamukebera bawano munda nga basinga okaaba nga bali abeeri ebweru tebakaaba nedda buli muntu akeberebwa as long as ekintu kiri impo exported ekituuka mu Uganda ekibeera imported okeberebwa okitegeera
tuina obuzibu zibunga boras borders kugamba ku border waliyo bantu banji aba UNBS biki nayo tugeza ko bisolvinga oshegera through program weno nokulagana ebitonde nebitongo bya government ebyenjawulo oshegera tulabe enti no tuongera muki amanyi neso fa chenja kugamba as far as ebintu bya imports ebili substandard ebili fake yo tuinawo obu tuwele kuga tuinawo obuvumu bungi nyo webali nyo webali dala sebo yes mazo kubera neyongere omwoleso guno gulimu na abayizi bangi abaze okubako bibayiga nga abayizi jebaleko kale sawa na ijebali kale osomera kusomero ki somera kusomero late second and vocational school bolenga lwachi wasaze okuja omwoleso guno nasaze okuja omwoleso guno okulaga nti nsobola okwetumula mu bya business nga nsobola okubako neche netandikira nze ng'omuntu Oina chote jo kwa tani kirawe chicho. Chicho wandi yaga dokutandika wao. Senari yaga de, nari yaga dokubanga. Tundengo eno kola liquid soap, amu nokubanga nyamba za abantu. Katebe na bimbele byangu. Wembera omwoleso guno. Kimbeere kyangu nnyo nga ntusembisere byomaso. Osobodde okutuuka ko ku midaali egyo. Minzi nnyo gye ntuseeko. Atulaba ndaba brochu eno gyakutte. Brochu wandaba kente. N'omwana ayagala bintu bya kulunda. Kinsanyusizza. Olanga brochu ye kulike ente kuliko biki okay that's nice njagalo tumireko ku batula ku Bukedde TV ntumira mama wange abantu bonna babere waffe awamu nabo kusomera yaffe mostly director waffe Mr. Joseph Mbuga Chibedu okay yeah. Kale we bale nyo mpoza tema zo kusanga student how are you student I'm fine how are you what class form 5 form 5 yeah abana de bajajita senior 5 abana bachusize ibintu bano Form 5. Lwaki wasaze okujja omwoleso guno? Oba lwaki mwasazeewo? Well, bya kusoma. And next thing is that case study because to live nkola economics, of course it's a business world. So of course we know kulaba future yo wel jailaga and all that stuff. Okay. So kati tuina okujja anene and you see other ideas. So yes, you make also your idea. Okay. Nogea no developing. Ki kyolabye era idea eriludda wakyo yagala okudevelopinga kuba omu kwa student bensanze andaze yagala kukola liquid soap bla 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 go yagala okugwa sinaba kutambula mu nnyonyo kulaba kintu kiriwo naye mbadde nva eri ku movite okay. Naye their stuff is nice ebintu byabyo byakabi nnyo batubulidde ebizigo ebiyinza okugyako embalabe as in all that stuff abantu babyetaaga abantu abamu balina ebizibu ebityo tuyinza obikozesa and They make a difference and it's money. Okay. Yeah. That's nice. Sakubu zamanya gwani? Nze Mubiru Vincent. Mubiru Vincent. Tumira ko kubazadde bo bobera nabo kusomero. Tumide tata wange. Ne ba uncle bange. Cause my sister also. Okay then. Thank Have you. A nice day. Yazini ne gama njako bazo kubera ngo likubukede TV. Program ya Feya Kolero eranga nagame nakwero. Nyenze banamakkolero abali mu Omwoleso wano e Lugogo. Kusobola kubera nga tulaba Uganda biki bye twolesa ku katale k'ensi yonna yonna jukira guno gwe Omwoleso nagambye gw'omulundi ogwa 23 jebaleko nyabo kale sebo nawe jebaleko sebo kale nyabo oze mu Omwoleso nzize mu Omwoleso bino byoyolesa bino byenjolesa endabika yabyo nungi webale kusima sebo simye kiri kya happy birthday oba nakisimbani Ekyo gonna gw'oba oyagala. Ajja paapaagana nange. Njagala mbuulire ebibajje bino mubikola mu miti ki? Mbukola mu muti gwe bayita cypress kuba ntera kozesa soft wood. Cypress. Gw'oba yeekolera, waliwo abikolera, osuubula bisuubule oba? Nze mbyekolera era mbikolera kireka. Mpozi ekirala nalyagadde okubuuza. Omwoleso gw'omulundi guno ogulabye otya okutwalizaamu? Okutwalisa omu omwoleso tegunnabeera bubi si mubi nnyo n'ateera si mulungi nnyo abantu bannaba kujjumbira omwoleso olowooza lwaki nze nkiteeka oba ku bwavu nti abantu baavu nnyo tebannaba tebandina ssente zimala kujja kusobola kuyingira mu bintu bifaananako bwebiti esebo kiki wandyagadde ogamba abakulaba ku Bukedde TV essaawa zino nga ggwe abandaba ku Bukedde TV mbakubiriza bannange emirimu gy'omumutwe emirimu kintu kikulu nnyo ffenna tusomye naye emirimu gibuze kale buli omu yeetaaga okubaawo ne kye yeetandikira eky'omumutwe tosobola kulemererwa school fees tosobola kulemererwa wakusula tosobola kulemererwa kibugansi ng'olina kyonna ky'osobola okwekolera mu mutwe tonyooma mulimu gwonna
Ntumira mo mwami wange Semfuka Jude aliawe Chireka ne nsumira baganda bange ne mama wange mchala mzale Joyce we mali ndiyo ebuyukwe district n'abanda babonna ku Bukedde TV mbagala nnyo. Okay, vale. Mukuru Semfuka noza gomu kubasajja abo mukisabe nalabye mu nseno mchala nakutumira mukuyanja abako mu Bukedde no Bukedde bonabona bukola ku Bukedde TV njagade nnyo ebintu bye twala example ye kintu nga kino. I love Uganda. This is my country. Jagala nyo. Oli ku Bukedde TV. Bwale kubera ngo tulaba. Mpozera Omwoleso gwe gumusobola okwera nga nsinkana banafa b'ekitongole ekirwanirira obuveera abagamba nti akaveera kali 100% recyclable. Kye kigambo kyenda be mabega. Je bale kostebo. Yes sir. Tusanyuse nyo okubalaba naddala nyo ku lwa Bukedde TV. Yes sir. Guno gwe muleese gwa maanyi. Yes sir. Kubanga teri business eyimirirako nga teyina media support. Yes sir. Mwebale nyo okujja. Ekituleese okusooka nti guno gwe mwe ogusoose kubanga wabaddewo okubuzaabuza nnyo eggwanga abantu babalimba akaveera kabi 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 waliko ekibi ekitalina obulungi waliwo kirabyeko enkuba ejja na bisooto n'omwenge bwe nze waliko abamu abanywa omwenge okwetaasa naye walimu abakugaana kugenda kubata okitegeera so buli kimu kirina obubi ate na kino ekirala kibeera naki Saidi B. Kali kirungi kyate kiri kaka. Kata kaveera kano abantu bangi tebakamanyi. John Minister yalabye wano n'abakulu batuuseewo ne balaba nti wabula waliko ekintu ekyamanyi ekyama ekiri mu kaveera. Kye tutamanyi. Katubulabe mabega omudaala guno wenyimiridde ojja kusanga nti waliko ebintu bingi bye tukola nga biva mu kaveera. Akaveera kano munayogana kyalina okumanya. Olwaleero tuli wano okubulira buli muntu yenna. Bidasti bini ya fetu habita deye yona. Nti abantu bayigechi nitu chimu. Buli wola bakavira. Kakwate o kakwate ile wanobochi. Okutuka wotuka. Kankateke wano tekaja genda wa. Mumisiri jafe. Tekaja genda mumovivire yo. Okono nebutonde wensi. Checho cho kaje tugamba abantu. Okay. Kati akavira kano okuvanerero. Buli omachi manye nti kaya mama na Uganda. Uruwa lero tu abade tukora research. Mulimu report jetu gende kutuwa president. President aliokate gerebi ntu bino. Bino vyo na biliseti. Akavira kayami muna Uganda. Tuina abantu milioni ne milioni. Muli umuwa kuata sente vule runako. Nesa wazono wenjo gira. Wali ko alimu kuingiza milioni ne milioni za sente. Lazikola mkavira kano. Katuwe katuyamba kumirimu. Nekatuyamba kurwebule rie mirimeriva deo. Atinga kaina edagala. Ngatekaswa wakono nebintu vya. Ruachi tetugenda na kumu maso. Chota ina kwera bila na bino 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 Omwoleso. Joga manti atabu ya JMB ye na Jimmy lirako. No, bino bino Omwoleso. Nebazanyo wanafa batekila musente. Our Minister of Trade and Industry. Omuchala Ameri ya chamba de. Bane timu yonayona na kakande Hadija. Mwebale nyo okubela nga mutekila musente. Banafa wali mchitongole cha kwisip. Quality Infrastructure and Standards Program. Mwebale nyo mwebale dela. Njagala kubela nga mbasibula kawungezi kuna kero. Wabula nga kamera na tambu dene mtiaba. Jona okubela nga kwate chifana nchino na chiri. Atenga abitimie temie. Ye muna famanyidua nga Junju Sadat. Mbasibuli dawa kawungezi kuna kero. Program Ekkolero. Tukatagana tona kodako. Oba sabiteja. Akupata kumira mpera mbele bulungi. Nze nyenze. Oba nyingire eno. Noza nyingire eno.